بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Buli omukitiibwa kye Allah subhanahu wa ta'ala kye yamwazika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tusoose n'okutendereza erinnya lya Allah subhanahu wa ta'ala nga tumutenda n'amatendo ge ago amajjuvu era amalungi. Allahu subhanahu wa ta'ala omulezi waffe eyatutonda n'atuteeka mu nsi ng'ekigendererwa kye tubeere nga tumusinza, tumulaajanira, atukuumire ku mulamwa, atukuumire ku buyisiraamu obutuufu, atutaase omubi sitaani, oyo atulaba nkanya enkya n'eggulo okutusuuza ebyo ebyatuleesa mu nsi. Allahu subhanahu wa ta'ala tumulaajanira atulongooseza embeera zaffe, tumulaajanira asusa abalwadde mu ffe, asaasire abafu mu ffe. Ya Rabbi, tukuwanjagira oteereewo baganda baffe obufulumiro, baganda baffe abali mu makomera nga baasibibwa mu buli az'amaanyi. Tuzizaako okusabira ow'ekitiibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, oyo Allah subhanahu wataala gwe yatutumira nga bashiiran wa nadhiira, nga musanyusa ate nga mutiisa, asanyusa abo abagondera Allah subhanahu wataala ne bakola ebyo by'ayagala, abasanyusa n'ejjana, ate abo abamujemera ne bakafuwalira ebyo Allah subhanahu wataala ow'ekitiibwa by'ayagala, omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama abatiisa omuliro jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala tumuwanjagira, Allah subhanahu wa ta'ala tumuwanjagira ateeke mu abo ab'okufuna amawulire agessanyu. Baddu ba Allah, njagala olwaliro biidhinillah tutandike omulyango hukuku sooke wa adabuhu. Hukuku sooke wa adabuhu, ebivunaanwa bya katale n'empisa omuntu z'alina okweyisaamu ng'ali mu katale. Kakasa bulungi nti bangi mu ffe tugenda mu butale enkya n'eggulu. Kati mu butale eyo ebeerayo ebintu bingi, ng'ebisinga obungi mu bintu ebibeera mu butale bimu ku bubonero bw'ekiyama. N'olwekyo ensonga lwaki njagadde tutunuulire omulyango ogwo, kuba sitaani al-la'in Iblis ayitiramu nnyo okubuza abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Tugenda kusoma mu kitabo kyaffe ekya bulijjo, tabusuratul an'am, bil huquqi fil islam, ebivunaanwa mu Isiraamu, rights in islam. Katuli ku bivunaanwa ebyomukatale. Al islamu dinullahi alladhi irtadahu lil bashariya dinan ila an yartha al arda wa man alaiha. Eddiini eno diini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Islam dinullahi, Obuyisiraamu diini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi irtadahu lil bashariya diinan, eyo Allah subhanahu wa ta'ala gye yasiimira omuntu. Allah subhanahu wa ta'ala gye yatusiimira nga eddiini eyo yeeyina okubanga erya ensi eno yonna n'abagirimu bonna. Amakulu y'eddiini gye balina okubanga basoma. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba,
Ti inna dina inda Allahi ali Islam. Dini ya kiliziwa. Elema nyidwa masoga Allah subhanahu wa ta'ala busilamu. Kati Allah subhanahu wa ta'ala gani ti inna dina inda Allahi ali Islam. Busilamu dini ya Allah elaye dini jamanyi. Era jagenda okukkiriza alijja n'ekitali buyisiraamu tagenda kukkiriza era wa fil akhirati minal khasirin nga Allah subhanahu wa ta'ala bwagamba mu aya eyo eri mu surati Ali Imran wal islamu dinun kamilun obuyisiraamu dini enzijuvu wa ni'matun tama eddiini busiraamu dini nzijuvu yajjula era kyengera ekyajjuzibwa ne kitusiimirwa Allah subhanahu wa ta'ala tubeerenga ekyengere ekyo tukifuna era nga bwe busiraamu yeddiini gye tugoberera. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Suratul Maida aya yokusatu. Allah subhanahu wa ta'ala yajjuza olunaku lwali lwa Arafa, lwali lunaku lwa Juma. Nabbi sasama yali mu hijjatul wada, lunaku lwali lwa Arafa lwali lwa kutaano. Allah subhanahu wa ta'ala natuma Jibrilu naletera Nabbi sallallahu alaihi wasallam obubaka nga amugamba nti alyawma olwaleero luno akmaltu lakum Allah subhanahu wa ta'ala abajuliza dinakum edini yamwe ajijuza nagamba nti wa atmamtu alaikum ni'mati era ekyengera kino nakyo akibajuliza ekyengera ky'obuyisiraamu n'olwekyo gw'omuyisiraamu ali ku buyisiraamu obutuufu alwana nga bwasobola okulaba nga wenywereza ku nkola y'abalongofu abaatukulembera baswahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallam kuba be banuunisa ku nnabbi be batuyigiriza ebya nnabbi sallallahu alaihi wasallam sanyuka jaguza yongeramu bwongezi maanyi tofaayo kunenya kwa munenyi yenna ekino kyekyengera Allah subhanahu wa ta'ala kyeyajjuza agamba nti waraditu lakumul islam dina Allah subhanahu wa ta'ala nabanga yatusimira obuyisiraamu nga yeddiini gye tulina okugoberera emirimu gyaffe gyonna gye tukola giina kubanga tugikolera within busiraamu obusiraamu obutuufu teri yagenda kujja maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga ayina emirimu egikkirizibwa maaso ge okujjako nga yali muyisiraamu nga yalina shahada nga nywevu era nga yagoberera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam obukwakulizo obubiri tubumanyi tubwogerako enkya n'eggulo al ikhlas wal mutaba'a okukola ng'okola lillahi subhanahu wa ta'ala n'okubanga omulimu gw'okola ogwo guliko endagiriro okuva ku nabbi sallallahu alaihi wasallam other than that you are wasting your time. Sheikh agamba nti wal islam ya'mulu bi ada'il huquqi li ashabiha obuyisiraamu butulagira buli muntu okumuwa rights ze mu bujjuvu bwazo. Kyovola twalaba rights ez'omusajja ku mukyala n'omukyala ku mwami. Twalaba mu misomo gyaffe egyafulumira ku ntambi ebivunaanwa bya Allah, rights za Allah kiki kyatwagaza era n'endagaano gye yakola nti bwe tunaatuukiriza ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatwagaza tagenda kutubonereza. Ne tulaba ebivunaanwa bya Nabbi sallallahu alaihi wasallama. Nabbi sallallahu alaihi wasallam tuina kumuyisa tutya Sheikh Chagama ati wal islam ya'muru bi ada'il huquqi li ashabiha okubanti tuwa rights buli nanyini right okubanga tujimuwa obusiraamu bwe butyo bwe butulagira wa mawiduna fi hadha al yawm insha Allah ta'ala ma'a huququs suqi wa adabuhu. Nsinkano ya fulwalero runo tugenda maso n'okwejjukanya kubikwatagana ku rights ebivunaanwa nga ebivunaanwa bitugenda okulaba hukukusuke wa adabuhu ebivunaanwa byakatale ne eneisa gye tulina okweyisaamu nga tugenze mu butale. Taarifu suuk bitugamba akatale tutegeeza ki Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah mu kitabo kye Fathul Bari yawa definitioni ya katale kiki agamba nti huwa ismun lierinya likulli makanin waqa'a fiha at-tabayu'u baina man yata'ata al-bay'a akatale linya eryabuli kifo kyonna ekikunganirwamu nga kibeeramu okugulana wakati w'abantu ababa bawaanyisiganya
gwe omugulako n'omuwa sente naye nabanga akuwa ebyo byoboguze ekifo kyonna ekikunganiramu abantu nga bagulana bawanyisiganya ebyobusuubuzi kabeera kayitibwa katale. Kabeera kayitibwa katale. Ensonga esookera ddala gye tugenda okutunuulira kathiratul aswaqi wa fushuwu attijara min ashiraati saa. Kathiratul aswaqi, okuyitirira kw'obutale, kuba kati buli w'otunula katale, buli w'otunula katale, supermarket ziringa supermarket, buli wonna w'olaga akatale kafuuka akatale. Wa fushuwu attijara min ashiraati saa, n'okuyitirira okusaasaana kw'ebyobusuubuzi ebyo byonna biri mu bubonero bw'olunaku lw'enkomerero. Ani Abi Hurairata radiyallahu anhu, ono Abu Huraira tumumanyi, Abdurrahman bin Sukhari Ad-Dawsi radiyallahu anhu atugamba nti anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama qala, nabbi sallallahu alayhi wa sallama yagamba, la taqumu saa, olunaku lw'enkomerero terugenda kuyimirirawo, hatta tadhhara alfitanu, okutuuka ebikemo ebigezo lwe biriitandika okweyoleka, wa yakthura alkadhibu, n'obulimba ne buyitirira, n'obulimba ne buyitirira, kuba kaakati tuli ku mulembe ng'obulimba buyitiridde everywhere, wa tatakaraba al aswaqu, n'okubanga obutale buyitiridde obungi, buli w'olaga busembereganye, buli w'olaga ono Tesco, ono Sainsbury's, ono Asda, ono Lido, ono ani, buli wamu, totambula bigere bitano okujja Kongo olabye akatale. Wayatakaraba zamanu, n'okuba nti omulembe gusembereganye, kikyotalaba katuli mwezi gwa kumi, naye nga jjojjo wano ogenda n'okola ekintu ne weewuunya n'okwewuunya ng'olaba nti bannange emyezi esatu gigenze, nabbi sasama kyayogerako. Ogenda n'olaba omwana nga bamuzadde, ogenda kugira bw'oti ng'omwana akuze tokyamutegeera. Within no time, lwaki? Kusemberegana kwa biseera. Wayakthula alharuj, nabbi sallallahu alayhi wa sallam agamba n'okuyitirira kw'okuttingana. Bwe yayogera ebigambo ebyo n'agamba wayakthula alharuju, alharuju, basahaba awamu n'okubanga baali bawarabu tebategeera nabbi sallallahu alayhi wa sallam kiki yali agamba. Qiila, ne bamugamba, wama alharuju, owayombaka wa Allah, alharuju kyeki ky'oyogedde? Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'abaddamu n'abagamba nti no, alkatilu, okuttingana. Okutta kati kwafuuka ekintu ekitali ekitakyesisiwaza bantu okuggyako abo Allah subhanahu wa ta'ala baakyalekedde okumutya. Tunuulira engeri abantu gye battiŋŋanamu, on an individual basis ne in general. Abakulembeze tebakyafaayo kusayininga oda nnyonyi kusituka n'egenda esuula bbomu nga tebafuddeeyo. Baani abaliwo? Baana, bakyala, tebafaayo. Bobo kasita baba nga balina ebigendererwa byabwe. Tunuulira ekibuga Aleppo. Ekibuga ekyo kiruma kuba mu bitabo bye tusoma bino ekibuga ekyo kyogerwako. Kibuga kya irimu. Bw'osoma ebitabo bya Sheikh Albani rahimahullah, ekibuga ekyo akirifaalingako nnyo, yakitambulangamu nnyo. Naye kati ekibuga kifuuse matongo, bakisuulako bbomu enkya n'eggulo, abantu ne battibwa nga tewali yeenyeenya, tewali na yeesisiwala. N'olwekyo nabbi sasama bino yabyogera emyaka 12 egiyise. Naye ye embeera gye tulaba, abavubuka kati batambula n'ebiso, munne bw'amunyiizaako katono ng'akijjayo ng'amufumita, tafuddeeyo, afuddeyo, batafudde ye tafaayo. Ebyo byonna nabbi sasama agambye nti la taqumu saa, olunaku lw'enkomerero terugenda kuyimirirawo okuggyako nga ebyo byonna bimaze okweyoleka. Abaffe mbuuza, kw'ebyo byonna bye tulabye, kiki ekitannaba kweyoleka? Nkakasa nti byonna byeyolese tubirabyeko. Naye ng'ekikulu kye twagalamu mu hadiisi eno, watatakaraba al aswaq, obutale okuba nti nno busembereganye buyitiridde okubanga bungi.
Hadithi eyo abakola notes, hadithi eyo eri mu kitabo kya Imam Ahmad ne Ibn Hibban yajiwandika, eri mu silsila sahiha ya Sheikh Albani ku namba 12 mu lusanvu mu nsanvu mu 2 2772 12 mu lusanvu mu nsanvu mu 2 nga hadithi eri ku dala lya sahihu. Ani Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ibn Mas'ud atugamba ngajja ani nabii sallallahu alaihi wasallam ngajja ku nabii sallallahu alaihi wasallam agama tinno inna baina yadai saa at-taslimu ala al-khaswa ekimu kubiri okumpye nnyo n'olunaku lw'enkomerero be bantu okutandika okutoolagana salamu naye nga bazitoolera abantu abali specific khaswa ye atoolera abantu salamu abali specific songa atenda bisasama yatugamba nti nno tutoolere salamu abo betumanyi ne betutamanyi tuli ku mulembe ngosanga omuntu n'omutoolera salamu n'amala okutunira bwati yani ayo yantoolera salamu songa ate oli supposed okuddamu salamu eyo there and then without even looking naye otoolera omuntu salamu n'amala okukyuka akutunuulire eriyo abamu bwakutunira n'akulabanga akaddugala salamu tagiddamu mwebali tuli ku mulembe ng'oyingira mu muzikiti n'otoola salaamu abantu ne bakyuka ne batunula balabe ani oyo atoola salaamu n'ofunako babale abaddamu salaamu eyo nabbi sasama kyagamba attasliimu ala alkhaaswa okutoola salaamu nga salaamu tujuwa abantu abali sipesifiki ekirala ki fushuwa ttijaara ebyobusubuzi okubanga biyingiwadde bitandise okubuna buli wamu abantu kati bali mu kusuubula bagenda China, bagenda Dubai, bagenda Hong Kong, bagenda wa. Omunali nyenyonyi n'agenda n'aleeta n'omusanga nga akedi, aina akafo bwe kati omulala, aina bwe kati omulala, aina ke bwe kati. Byonna byaki? Bya busuubuzi. Hatta tu'ayyana almar'atu zawjaha ala tijara. Bino nabi sasama yabyogera emyaka 14. Naga nti byo busuubuzi bigenda kuyingiwala biyitirira obungi. Abakyala batuke n'okubanga bava makagawe ne bagenda kuyambaka abami baabwe okweta bambi obusubuzi hadithi ya Hassan elimshitabu cha Sheikh Albani siri sida sahiha namba lukaga mwana mumusambu 643 wakala sallallahu alayhi wa sallama nabi sasa managamba inna min ashirati saa mazima dala mubumu kububonero buoru na kuruwe nkomerero ani yafshuwa almalu wa yakthura ulida nabbi sasa magamba nti obumu kububonero bwolunaku lw'enkomerero ani yafshuwa almalu wa yakthura kwe kubanga emmali egenda kuyingiwala egenda kuyitirira ebyobusubuzi emmali egenda kuyitirira watafshuwa tijara n'ebyobusubuzi bigenda kubanga bidominating everywhere mujukire bulungi nabbi sasama mu hadisi eriji yagamba ti abantu be baliba nga beemalidde mu byobusuubuzi ne beemalira mu byobulimi ne batandika okulimisa n'ente nga bazinyoola emikira ne beemalira mu riba kuba obusuubuzi bwonna kati obuliwo okujjako Allah gw'abasaasidde bujjudde riba ne beemalira mu riba wataraktumul jihada abantu ne balekawo okulafuubana mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala nabbi sasama yagamba nti nno sallatu Allahu alayhim adh-dhulla Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubassaako obunyoomoofu abantu b'ekibiina kya nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubassaako obunyoomoofu hatta tarji'u ila dinikum okutuuka lwe muliddayo ku ddiini yammwe kati ekibuuzo kye neebuuza nze nkyane eggulo eddiini yaffe yeeruwe yo nabbi sallallahu alayhi wasallam gyatulagira okuddayoko nga tusaala tusiiba tujja ne mu ddalasa wano ne tusoma okuyingiwala kw'emmaali n'ebyobusuubuzi kabonero mu bubonero bw'olunaku lw'enkomerero sheikh agamba nti wakad waka haadha fakathirati tijara washaarikati fiha nisau ebyo byonna ebyogeddwako mu hadisi ezo nga bwe tuzirabye nabbi sallallahu alayhi wasallam byalanga byonna byabaawo dda fakathirati tijara
ebyobusubuzi byayitirira dda okuyingiwala mu nsi washarika tefeha annisa'u n'abakyala ne batandika okubeera involved mu byobusubuzi bino. Sheikh agamba nti hatta asbaha kathirun minhunna sayyidati a'mali. Allahu akbar. Okutuusa lwe bukedde ku makya ng'abakyala bano bangi mu bo kati be babosezi mu makampuni, be babosezi, be bakulu, be bakeya people, be batuuza nti oyo ye chairman wa board of directors naye nga mukyala. Sekyo kyokka, bagenze wala kati nga be bafuga n'ensi. Wano we tuwangaalira queen mukazi, prime minister mukazi, e Germany mukazi, America nsesingira ddala amaanyi naye egenda kufugibwa mukazi biizinillah. Kikye tutalaba, kikye tutalaba. Abakyala balwanira equal rights, bagamba nti nno tulina okufuna emisaala kye kimu, tulina okufuna positions ze zimu. Bagenda wala ne batuuka ne mu tennis ne bagamba nti nno tulina okubanga prize money ziteekwa kubanga kye kimu, twagala equal rights. Niyo okumanya bannange abakafiri balyaza amaanyi, abakazi bakaayana mu tennis nga bagamba nti nno prize money zirina kuba kye kimu, era abakafiri ne bakkiriza figa n'ebeera nga y'emu. Naye ate bw'otunuulira tournament ya tennis, abakyala bazanya, abakyala balina the best of three sets ate abasajja balina the best of five. Tolanga tewabeerawo bwenkanya. Tuli ku kigambo nti Sheikh kyaliko nti nno twakeera ku makya nga abakyala bavudde ku roro yaabwe ne babeera involved mu byobusobozi ne batuuka n'okubanga batuukira ddala ku topu nga be bakulira n'abasajja. Ng'ate Nabbi Sasama yagamba nti tebagenda kubanga bali ku kituufu abo ababeera nga bakulemberwa mukazi, tebagenda kubeera nga bali ku kituufu ababeera nga bakulemberwa mukazi. Ono mbaka wa Katonda ye yagamba. Sheikh agamba nti wafututina nnaasu bijamu'il maali watanafasuu fiihi. Ekikemo kyayingira dda mu bantu, kikemo ki? Bijamii'il maali watanafasuu fiihi, okuyingiwala kw'emmaali n'okuba nti the competition is very high wakati w'abasuubuzi. Agamba nti wakad akhbara nabiyu sallallahu alaihi wasallama annahu la yakhsha ala hadhihi al-ummati al-faqara. Nabbi Sasama yakiraga dda nti ekibiina kye kino takitiisa bwavu, ekibiina kye kino takitiisa bwavu. Wa innama yakhsha alaiha an tubsata alaihim ad-dunya fayaqa bainahum atanafasu. Agamba nti wabula Nabbi Sasama kyatutiisa kwe kuba nti nno edduniya egenda kubeera simplified, edduniya egenda kubeera nga abantu b'ekibiina kye ebanguyidde. Fayaqa bainahum atanafasu, abantu ne batuuka ku stage nga competition is high, bakompitingira ki? Dunia. Buli lw'oyingirira competition ye dunia, definitely akhira ojja kujerabira, akhira ojja kujerabira. Abantu batunuulira nnyo, their focus is ku byobusubuzi okusinga kiki kyakolera ekinamutuusa ku lunaku lw'enkomerero nga musiima eri Allah. Agan fa fil hadith annahu sallallahu alaihi wasallama qala, ono mbaka w'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba nti fa wallahi mal faqara akhsha alaikum walakinni akhsha an tubsata alaikum ad-dunya. Nabbi Sasama agamba nti ndayira Allah subhanahu wa ta'ala si bwavu bwe mbatiisa nakamunaka eddagala, si bwavu bwe mbatiisa, wabula akhsha alaikum walakin, wabula akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya, wabula kye mbatiisa ye dunia okuba nti nno egenda kubeera ng'ebanguyira, dunia egenda kugonda. Ebyobusubuzi biyitiridde, buli kimu tekinologi, buli kimu kyanguwa. Agamba nti nno kama bustati ala man kablakum
fatanafasuha kamata nafasuha. Agamba chentia kwe kubanti no edunia negenda kubangu ila nga Allah swana tala wa yajangu iza emirembe java kulembera checha dirira nebata andiko kubanga bali mkukompiti inga ani asinzo kuzimbe chizimbe chiwamfu ani asingo kufuge moroki nungi ani asingo kutika container nyingi ani asinzo kulete vyobu subuzi ani asinzo kulete ngo yesingo vurunji. That is the competition between the business people. Kainabi sasa machia agamba ntini muta andiko kubanga mkukompiti inga ngabwe chari kwa baba kulembera competition inevera between them. Focus never ngevude kwa akhira nedda kudunia. Watuhulika kum kama ahlaktahum. Nabi sasa magamba ndi ekidira ki kwe kubanga muzikirira nganabo kwe bazikirira. Inna min asurati saa ili mchitawa chana saa i hadisi ili mchitawa chana saa i nambe nkuminya mubina muatanu mumukaga nkuminya mubina muatanu mumukaga atenu jitusembe zayo enu hadisi ili mutafakun alehi ili mutafakun alehi ili mchitabu cha Imam Bukhari ili mchitabu cha Imam Muslim mchitabu cha Bukhari ili kunambe nkuminya mkuminatano 4015 ate mchitabu cha Muslim 2961 nkumibili muruenda munkaga mwemu luachi tuatandikideyo banange tuatandikideyo tusobolo kumanya kubanga chie chibera mukatale byabusubuzi. Cheche kunganya abantu mukatale byabusubuzi. Abantu batambula ne bava je bava nga balumba butale. Abantu bava South London ne bavawa ne bavawa nga cheche baleta. Bazze mu East London cheche baleta Waltham Store Market. Waltham Store Market kuba bagamba ntino that is the longest street market in the whole of Europe. Akatala okemula bawo akatulidanya awe wafi. Ke katala akasingira dalubu wanvu street market in the whole of Europe. Abantu bavane mu bavane France bavana wa ne bajja mu katale ke Waltham Store. Ninga cheche baleta dunia nothing else. Dunia olugudo lwa na high street yaggalwa ne fulwa katale. Era olugudo lmula ba katale akake Waltham Store eje baita high street. Nuru ekyo cheche bela mu katale bya busubuzi. Bituma nye byo busubuzi no buzibwo bubirimu kijja kutuyamba nnyo okutegeera adabu empisa ezo mu katale. Nebizibu nga Nabi sallallahu alaihi wasallam boya byogera mu maaso eyo yetulaga insha Allah. Songe soka yetubali tulaba kafiratul aswaqi wafushu wattijara min asrati saa. Tubali tulaba nti okuyitirira ku obutale nebyobusubuzi bumu ku bubonero buluna ku lwenkomerero bwatyo Nabi sallallahu alaihi wasallam bwe yalanga. Ensonga eyokubiri Abu Ghazul Baqa'i ila Allah Ta'ala asuku. Ekini muku bintu ebisingira ddala okunyiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwe butale. Chofolaba. Nti Nabi sallallahu alaihi wasallam akatale yakateeka keddua oba dhikiri je tusomanga tukayingiddemu ngeri ke mpeera mpitirivu. Eddua eyo tujagira ba nga tunava wano biidhinina. Nabi sallallahu alaihi wasallam atugamba muhadisi ya Abu Huraira ani Abi Huraira ta radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba ahabbul biladi ila Allah masajiduha ibifo Allah subhanahu wa ta'ala byasingo kwagala masajiduha mu dunia eno jetuwangalira mugwe nange ibifo ebirimu nga Allah subhanahu wa ta'ala biasingo kwagala masajiduha emizikiti biebifo Allah subhanahu wa ta'ala biasinga okwagala wa abghadhul biladi ila Allah aswaquha ate ebifo Allah subhanahu wa ta'ala biasingo kunyigira biasingo butagalira ddala mu nsi muno jetuwangaliramu aswaquha bwe butali. Nuzolaba. Opposite yecho Allah subhanahu wa ta'ala chaya gala. Katale. Chaya singo buta gala. Ke katale. Chaya singo kwa gala. Jemizikiti. Nuru echo. Umudu watia Allah subhanahu wa ta'ala. Aida ayagala ukumusi sinkananga musanyu fujari.
ayitiriza nnyo okwesiba ku bifo ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byasinga okwagala, ate n'agezaako nga bw'asobola okwewala ebyo ebifo Allah subhanahu wa ta'ala byanyiigira, okujjako ng'akigendamu lwanaakola ntya, okujjako ng'agendamu lwanaakola ntya. Hadisi eri mu kitabo kya Imamu Muslimu ku namba 6 mu 7 mu. Imamu Nawawi rahimahullah yali ayogera ku nsonga eyo, yagamba nti nno kauluhu sallallahu alaihi wasallama, nti ekigambo kya nabbi sallallahu alaihi wasallama okugamba nti nno wa abghadhul biladi ila llahi aswaquha, ekigambo kya nabbi sallallahu alaihi wasallama kyagambye nti ebifo mu dduniya muno mu nsi eno gye tuwangaliramu, ebifo Allah subhanahu wa ta'ala byasinga okunyiigira bwe butale, agamba nti nno li annaha mahallu lghishi, mahallu alghishi, lwakubanga bifo ebijjudde obukumpanya, nga tetujjukira bulungi nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba man ghashana falaisa minna, oyo yenna tukumpanya siwa muffe, oyo yenna tukumpanya siwa muffe. Kati imamu agamba nti lwakuba mu butale bifo ebijjudde obukumpanya, agamba nti nno walhidai deception, okubuzaabuza kujjudde mu butale, wariba n'okulya enfisi, riba yafuuka riba, riba yafuuka riba, ng'ate tukimanyi bulungi nabbi sallallahu alaihi wasallama ebigambo bye yayogerera ku riba, Allah subhanahu wa ta'ala obukambwe bwe yakozesa ku riba, kubanze sinnalabayo zambi ng'oggyeko shiriki, Allah subhanahu wa ta'ala lyayogerako na bukambwe kwenkana riba. Naye kati riba yabuna buli wamu, riba yabuna buli wamu, buli kantu kalimu riba, buli kyogenda okukola kirimu riba. Naye ng'ate nabbi sasama yatugamba mu hadisi zetusome nkya n'eggulo nti oyo yenna alya dirihamu emu bw'eti eya riba wahuwa yaarabu, ng'akimanyi nti nno eno dirihamu oba tuveeyo eri ku dirihamu paundi emu gy'olya ng'ogimanyi nti nno ya riba, naye gwe n'osalawo n'ogirya, nabbi sasama yagamba nti nno dirihamu riba yakuluhu arrajulu, dirihamu riba yakuluhu arrajulu, dirihamu emu omusajja omuntu gy'alya wahuwa yaalamu, nga naye agimanyi, agimanyi nti ya riba, wahuwa yaalamu ashaddu min 36 zaniyatan, nti omuntu ono aba mubi nnyo alidde eno dirihamu ya riba, nga akimanyi nti nno ya riba aba mubi nnyo okusinga ayenze emirundi 36. Nabbi sasa malagama mu hadisi endala nti arriba 73 baban, riba erimu emiryango 73, aisaruha ogusingako obwangu mithiru an yankiha arrajulu ummahu, ogusingako obwangu gufaanana nga bw'olaba, yagamba mithiru ekyokulabirako kyayinza okuwa ye musajja okubanga yegase ne maama we, obwe bubi bwa riba. Naye we get ourselves involved in riba without care, nga Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti nno omuntu alya riba abaguddewo olutalo wakati we ne Allah n'omubaka we, amakulu ku saidi eno eriyo Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we ne saidi eri gwe omuddu alya riba, mugenda ku front line ne Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we. Ibuni Abbas yagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala kyeyali ategeeza nti omuntu oluliba okuzuukizibwa bwati, okujibwa okuva mu kabuli olunaku lw'ensonga, oluliba okuzuukizibwa bwati omuli wa riba ng'okwasibwa siraha ekyokulwanyisa, nga bakulagira nti ogenda mu lutalo kati front line ne Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we ku saidi eri, olowooza olimalako? Sheikh agamba Imamu Nawawi rahimahullah agamba nti nno wal aiman al kadhiba, n'obuyitirivu bw'obulimba teriiyo musuubuzi okujjako illa ma rahima rabbi, okujjako oyo Allah subhanahu wa ta'ala gwe yalekamu akategeera n'amusaasira, teriiyo musuubuzi okujjako ng'alimba, tebakoma kulimba bulimbi wabula balayirirako ne ku birimba ebyo. Kyovola nti mu hadisi eri nabbi sasama waagambira
nti thalathatun abantu ba miteke esatu la yukallimuhumullahu yawma alqiyama Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kuogera nabo yawma alqiyama wala yuzakihim era tagenda kubatukuza wala yanzuru ilaihim era tagenda kubatunulira Allah subhanahu wa ta'ala bandang Allah subhanahu wa ta'ala bwabanga tagenda kuogera nawe abanyi batugamba nti obutogera bwa Allah subhanahu wa ta'ala nawe tagenda kuogera nawe na kisa tagenda kuogera nawe na kisa tagenda kutunulira Allah subhanahu wa ta'ala kubanti no tagenda kutunulira ngateche tunonya ki tunonya tukola kusimibwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kubatukuza atenga tagenda kubatukuza teri yasobola kuingira jana okujja kunga Allah subhanahu wa ta'ala amaze kukutukuza kati nabi sasa mayagamba abantu aba bemiteke esatu almusbilu izarahu omusajja akwese ngoye omutunzi atunda naye nga atunda ebintu nga bigoberezaako ebidayira ebyobulimba wallahi ekyo nakiguze 12 sina kyenfunako kati bompolo kumulu nana mbera mukusalwa songa te ya chikuguze 15 oleda ali magoba naye alayide okulayira okwobulimba almananu yoyo akolera omuntu favor najja namulangira nga amunyiza wanosinza na kwalira kino lwachi ngambye okunsa okunkolira kino nogana sinza na kwalira kino icho chiliko ne aya namba kainabi sasa mayagamba abantu bamiteke esatu almusbiru izara munsajja akwe isengoye almananu okubire yo yakolera abantu favor atena amala nabalangira okusatu almunafiqu au almunfiqu silhatahu alkadhibu okusatu yoyo ayoge atunda ebyobusobozi naye nga alayirako alayirako ebirayiro ebyobulimba kati imamu nawe wikyagamba nti wal aymanu alkadhiba abantu bagamba bayitirira okuba nti nno balimba mu byobusubuzi bwabwe eyo mu katale gye babeera wa ikhlafil wa'di n'okubanga bamenye endagaano baawukana ku ndagaano ze baba bakoze abantu b'omubutale eyo wal iradhi an dhikrillah n'okulaga jala obutafaayo kujjukira Allah subhanahu wa ta'ala kuba abantu babeera mu katale n'omuwuliranga aleekaana ayogera kino ayogera kiri ayogerera ebintu bye bino byatunda tasobola kufissaawo wadde kaddakiika n'akamu okuba nti ajjukira Allah subhanahu wa ta'ala lwaki sitaani yamubikka sitaani yamubikka obwongo ebyo byokka byabeera alowooza there and then agamba nti wagayiro dhalika mimma fi maanahu n'ebirala bingi ebitali ebyo nga bigwa mu makulu ago naye nga byonna bibeera mu butale tujja kubiraba biizinillah ebintu ebiweerako mu bugazi ebikwatagana n'abasuubuzi mu butale eyo gye babeera ne ahadisi nabbi sallallahu alaihi wasallama ze yaboogerako nga ezimu ku zo nabbi sallallahu alaihi wasallama kwe kugamba nti inna tujjara humul fujjaru mazima ddala abasuubuzi be basingira ddala okuba nga boonoonefu abasuubuzi be basingira ddala okuba nga boonoonefu eyo y'ensonga ey'okubiri nabbi sasa matulaze ebifo Allah subhanahu wa ta'ala byasinga okwagala mu dduniya eno nga gy'emizikiti ate ebifo byasingira ddala okuba nga akyawa era atamwa bwe butale biizinillah tugenda kukomaawo nga tulabye points ezo bbiri nga ku mulundi ogujja tunaatuzeemu okusinkana okulaba ku nsonga eno tujja kutandikira ku nsonga egamba nti nno assuuku maarakatu shayatini maarakatu shaitwani assuuku maarakatu shaitwani obutale mbirigo za sitaani obutale bifo bya sitaani kati biizinillah eyo point gye tujja okutandikirako tuzirabe kinneemu kati njagala tusembyeyo edduwa eno tujja kwongera tugirabe maaso eyo naye kaakati njagala tugirabe abantu bagende nayo abatagimanyi bagende nayo nga bajja ejjukanya nja kugibabuuza buli omu alina okuginsomera biizinillah si kusaaga buli omu alina okutusomera edduwa eno tujja kubeesibako nnyo edduwa eno mugikwate lwaki olw'obulungi bwayo
nemi gase jirimu, nemi pere mpitirivu, ezijirimu. Nuri chunjaga watu paying attention ni, tulabe hadise ene yedua, deni tumalirize, insha Allah. Wakala sallallahu alayhi wa sallama, nabi sasa mayagamba, man dakhala suqa, oyoye na ingira katale, faqala, na agamba, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul muluk wa lahul hamd, lahul muluk wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu, yuhyi wa yumitu, wa huwa hayyun la yamutu, wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhayru, biyadihi alkhayru, wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Eyidwa yo mukatale, omuntu ayingira mukatale nasome ebigambo ebyo, tugenda kulaba biki byafuna. Kasoke tuyite makulu gayo. La ilaha illa Allah, teri yasinzibwa mu butuufu okujjako Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah, yutawhid. La ilaha, la ilaha illa Allah, okujira waddala. Kuba ekigambo la ilaha illa Allah kirimu annafyu, kugana kujira waddala. Kuba Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti la ilaha, abajjidde waddala nga tewali kisigaddewo, abajjidde waddala nga tewali kisigaddewo. Eyo nafyu kati wale ithbatu, nagamba nti illa, eyo ille eyo ye ale ithbatu, ate nanywezawo ajewo byonna, theni naddamu nanywezawo alo anokoddemo. Eno illa bajita harufu istithna, enokolamu eyawula mubiri byonna ebivuddewo. Allah subhanahu wa ta'ala nanokolamu najjamu, nagamba nti no illa Allah okujjako Allah subhanahu wa ta'ala. Nolwekyo teri kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah subhanahu wa ta'ala. Wahdahu la sharika la, mubwomu bwe obwa namunigina, taina kimufana na wadde okumwenkana. Allah subhanahu wa ta'ala ali bwomu bwa namunigina, era asinzibwa mu bwomu bwe. Lahul mulku, obufuzi bwonna buli mukono gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walahul hamdu, n'amatendo gonna ga Allah subhanahu wa ta'ala, amatendo amalungi era amajjuvu ga Allah subhanahu wa ta'ala, amatendo ga Allah subhanahu wa ta'ala tewali wakigafana na wadde. Yuhyi wa yumitu, Allah subhanahu wa ta'ala yawo bulamu era yatta, yawo bulamu era yatta. Wa huwa hayyun la yamutu, Allah subhanahu wa ta'ala mulamu, yaliwo nga mulamu kuntandikwa yaliwo era ne kunkomera agenda kubeerawo. Kyofola abantu atugamba bwali bamaze okulagira ebitonde byonna okuba nti nno bifa, nga ne malakul mauti nannyini kujja mu bantu myoyo, naye amulagidde naye afe, agenda kusigalawo obwogu, abuuze nti limanil mulku lyawu, obufuzi bwani olwaleero, nga tewali kanyego, nga tewali kanyego, ebitonde byonna ng'amaze okubizikiriza, amaze okubisaanyaawo, nga bwe yaliwo olubereberye, nga arushi eri ku mazzi, ng'aliwo bwogu. Kati oluvannyuma lw'okwebuuza nga tewaliiwo kinyega, ye yennyini agenda kweddamu agambe nti nno alwahid alkahhar, ali bwomu nannyini bufuzi ku lunaku luno, y'oyo ali obwomu Allah subhanahu wa ta'ala alkahhar, omukasi akase ebitonde bino byonna ne biba nga bifudde. N'olwekyo wa huwa hayyun la yamutu, mulamu tafa, biyadihi lkhayru, mu mukono gwe mwe mujjudde obulungi, buli kalungi koyagala kali mu mukono gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, era Allah subhanahu wa ta'ala musobozi ku buli nsonga. Age makulu gedduwe, ebigambo ebyo bye bigambo bye twogere nkya n'eggulu, tubisoma mu ngeri ez'enjawulo, mu adhikari ez'okumakya, ez'olweggulo, wano nga twakamala okusaala emirundi ekkumi, emirundi ekikumi, byonna bye bigambo bye bimu. Naye enniya kye kikulu, enniya obisomedde ki era obisomedde wa? Kati nabbi sasa magamba, man dakhala suuka, oyo ayingira akatale n'asoma ebigambo ebyo nga bwe tubirabye,
La ilaha illa Allah, wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhi wa yumitu, wa huwa hayyu la yamut, biyadihi alkhayru, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bino biafuna. Uliriza, teka yobu wangu mudu wa Allah. Nabi sasama ya gamba nti, kataballahu lahu alfa alfi hasana. Awandi kibwako, ebirunji, milioni. Million, 1 million ibirunji. Awandikibwako ebirungi million takomawo kabanango kumanya katale kazibu nnyo nabisa samaga ntino wamaha anho alfa alfi sayyi'a asangulwako ebibi millioni kati webuze mugwe ine bibi bimeka millioni nabisa samagambye wamaha anho alfa alfi sayyi'a ebibi milioni biye bikusangulu wako Allah subhanahu wa ta'ala kumanya mugagga tiyakoma au ayongerako aganti warafa alahu alfa alfi darajatin alinyisibwa madala milioni ruddawa mujana binobirungi byonna bikuyingiza jana olinyisibwa madala milioni hadithi ntufa ili mkitawo cha Tirmidhi Nedari miyajuandika, Tirmidhi nkumi satu mubina mwabili mumunana. Nkumi satu mubina mwabili mumunana. Kachopola ba, buduwe nsoma hadise yu, ne hadise ndale zijefana njizamu. Allah swan tala waga bide birunje vinji. Nene unya, abagezako kukuba, kukugana solatu tasbehe. Emu kunsonga zile kwasa, ntikuwe tola ba antine limwe birunje vinji. Bandang, imagine kuingi labu ingi zimukatari. Na yoli omusajja asadde solati tasbihi kwa solati tasbihi bannange emenya si akuzanya oyina kubanga wenywezezo kujisala nosomeramu adhikali ebikumi bisatu ebigambo ebyefaananyizaako bwebiti ebikumi bimeka bisatu 300 edaka anya naye wano oyingidde buyingize mu katale kobenga ogenze kugulayo kantu ka pounds 2 noyingira mu katale nosomeddu weno yakinan ngo kakasa ani ayogedde bino mubaka wa Allah ombaka wa Allah Allah subhanahu wa ta'ala yamwogera kochi yagamba nti wamaya antiko anil hawa in huwa illa wahyu yuha taina kya yogera nga ajja kukwagala kwe wabula buli kya yogera bubako buvuderi Allah subhanahu wa ta'ala ngo ofune ebyo era ogenda kubisanga yo mu kitabo kyonga byawandikibwa nabisa magambye nti kataballahu Allah subhanahu wa ta'ala akuwandikako agambye kataballahu lahu omuntu ono Allah subhanahu wa ta'ala amuwandikako nolucho batuba Allah edduweyo bazikiriyeyo mbasaba mugende mujisome mujye kwateko mujinyweze bidwogenda mu Tesco Azda ogenze mukataleke wasa mu store seka yatugambye ati akuntandi kweli nti ekifo kyonna ekibeera mu okuwanyisiganya ebyobusobozi kabeera ki barakallahu feekum wa jazakumullahu khaira Malizanga nsaba Allah subhanahu wa ta'ala kisekingi ateke mwaba bawulira ebigambo ne batwala mu ebyokka ebyomugaso Allah subhanahu wa ta'ala mulajanira ateke mwabo abalulunkana okuteeka mu nkola ebigambo bya Nabbi sallallahu alaihi wasallam ebirungi byonna ebitudde ku lulimi lwange Allah subhanahu wa ta'ala yansobozeza kubatuusaako ensobizo ne zibaddemu ezange nga nze era mulajanira abeere nga azinsonyiwa nammwe mulajanira aleme okuzibafulira ekibabuza ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إلم الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين اللهم إلم الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين اللهم إلم الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم طهل قلوبنا من النفاق اللهم طهل قلوبنا من النفاق اللهم طهل قلوبنا من النفاق والرياء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك